character. Abadde nayo mwana oyo kati ayina emyaka 41.
yamukozeki yamulese nze twatukanga omwana natuka nokuŋamba mwe nga tuli mubusoka musoka mpita bampita nyo mayanja ampita mayanja ida tuzaaneku nga olawa tuzaaneku andagala nonobo naye nga maama antunuulira n'agamba nti mutamani wange oyo omwana wuwe namulabira kubanga bambi maama yenga yatuzaala abaana ki babiri ne muto wange oyo akatamba naye ngaebyo nabibaza okubeerawo maama abadde kitaana sisabangako ng'ansabira maama awangaale naye simusaba munkati awangaale nze musooke muki mukabuli kuba kabuli y'omwana eruma kabuli y'omwana ekolaki kuba nagiruzaako kubangera yaŋŋamba nti we mwateeka katende ng'akira nnyo kiŋŋamba nti naye nze wekinyumira bwe kiti nga katende akoze ki ye mutabani wange naye mwekibaluma kitya naatuka n'okuŋa nti wembanga ŋŋenze munteeke nga kumpi naki nemala era wetugenda okukola ki okumuteeka naye byonna nga abyogera ki kundaga nti ayagala omwana bagamba akwagalira omwana okola ki naawe oba akola omanya nti akola ki akwagala maama bagambye nti batambula okuva ekyaggwe kifuba kira kasaayi paka ebusoga akafuba kayita gwembuzi gwembuzi abaziika abegindi abeerungujja abaziika baflavia awo wennyini enamwendo awo nga batambula okuva ekasaayi kati baba bagenda na gaali baba bakasala bridge luli nga tebanakola eno yeyisimba naye eri edda nga waliwo ekidyeri eggaali ya taata nayabika omupiira nga talina ssente zikolaki ne batambula okuvaawo paka wa mayiro ziringa meka katamba okuva awo paka egi egwembuzi mayiro asatu nga batambula baweesaani baweese sofiya balina n'omulala abeera maama wange omwana wa mwanyina muganda wa kojja wange mwanyina wa kojja wange abadde wano kubayita fulo naye naabikola ebyonna mbadde ne maama emyaka egyo gyonna okutanga okutegeera tafumangako waka kiki kimu afumba ekyemisana n'ekyeggulu ne bwe muba mukkuse agamba kasi emmere ebeerewa nayagala akoleki alye naakuza abaana leero abawala sijja kugera olumu namubuuza nomubuuza nti gwe maama abaana buli kaseera walaba walaba beoteeka wano bangi ate temuli bakulu bano ababaffe sharifa tulina banababaffe naŋŋamba nti mwana mwange omanyi bwendi banfudde abo bwe bagenda okutuulawo emitwetw abo ate ne bwe ndiba nga nkaddiye ndiki ndi bubi oba sisobola kwekolako abawala abo ebali nkolako mwe temukola ki temusobola naye allah naakola ebintu ebi bibiri nti maama okusooka kiyigambye nti bwali kaddibwa ani alikola ki oba bwalifa ani alituulaawo maama yakutuse eggulu nga tewali muwala omuwala eyabaddewo yatuse n'akola ki n'atabuka n'azirika n'avaawo abatuseeko awaka mwabadde mulaba entebe eyo ginatadde emitwetwe wallahi nga nze nkoze eki nentuddewo netuuka ku kiri ekyaki ekyokubeera nti agamba bali mukira bali mulongoosa naye bonna wallahi nga balina gye bakola ki abalala bali bweru ate bano besimanyi aboolugabe bo nga kisimanyi naki ade end of the day nemugamba maama nze ndiwo tewali mwana naŋŋamba onkwatako ate nga yakoze dda ekisooka yagamba nti
mwala wanga kiliza mbele wano kusharifa ndi namuita namgama wevale nyoku nzikiriza okuba wano na hito mkwata angako namgama ni wano siri mkuu kia akuli na azama iti wadate ya jiti dokorachi ujina azaba ambi na inga ya jiti deuti tewali chakula mama na hata niko kolachi ukunyo uwe wallahi nga sina chakula nemuna aza kumakumakuma chesari kaba hidi guma eyo akiti guma eyo akiti Ningasinti kino buliru enkwatama nzampita bomunale wa amukuteko amgamba ndeka ngona amwite linyali nenze ba bomukwata akama tata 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 ngali muchi mvumi kubanga mama abadalu mwanyo ekufu mama yafuna kansa obumagumba nenga atandikira wa era bwe tugenda mu mwini ya sikane ngecho kola kumusha la kufawa ekitasoboka kati ya ina kuguma na wira na ye paka nibanga abo batu paka wana agena na inga banga meji teshiriko chikira inza la kubale miyake kumi lao ningamu kari ambulila kati muna nge ne wenagenda kumula beka waka urumu na ingi la mkisenge Allah ngachonya ubi ngama mana mama singa Allah mudugira wano kubantu abamanyi ne bajja bayingira ennyumba eno useka bayingira mu nyumba bale nyakuba balina balina bakanga bacha kakati ngatulyawo muganda wange na ngamba nange mpako nkolichi nzijanjabe ko nechisoka ngati munafu nga munafu agamba obunafu obu nga mama kuli wamutunulako era wasembeddeyo ya nga muganda wange sagala muga amanti kulaki bulwa mulaba kwanga ne katamba ahinzu aba mulwadde nyo bichi nambuza ati mayanje byangu katamba baba yafa tukya kumbulira mumbulire nkabeko nga ki nga nkyali mulamu ne mugamba katamu ku lunaku olwo wallahi muganda nakola ekigezo nakuba katamba nakuba nemuwa nayogerako nabo mbadde nsaba tulineko okugabula mmalize mulaba nange mama naguma naye nga okuguma kwe olaba nti yaguma bwegu buli omukwata kuba okiriko munaza naawulira ntu ng'olinawo okutte kugenda okulaba ng'amazina gakola ki gayiika ne mugumya maama tewali mulala nze nno kikola ki okikola naye nga mu bino byonna byonna bannange mboozi mpanvu ekwataganaki ne maama ngebagambye nti ankumi emyaka nkaaga mugumu ennyumba eno mugiraba naye nkufumbira eri wabbali awo wewali ekisenge oyanzaalira siri wadwali ate nno yajja n'anyiiga nga era mama wone bwe yanyiigira bba oba taata wange ng'ali lubuto n'agamba lubuto lumuluma n'agamba sijja mugamba ebisa byatandika okumuluma osaa mwenda nga wano emmotoka wali waliwo jjajjaffe wakayima alina emmotoka yagenze dda neeno jjajjaffe zaakali yatakola ki bonna tebaliiwo olubuto ne mulumuluma kukiro nansuulawo nga bayisa omukyala ali awo bamuyita dolokayamuzaaza
Gwani ya kutuza hazi. Ndeoja neulunya. Kori waduari. Mwadaba anziru samangune chilida kye. Dolo kaya kuzali. Kumandi. Mwamu dusa ni chidi nanza ile kumandi. Hakati mama buwacho na veda na tata. Neva ne. Baneva na balamba. Neva fumba pakati. Mwanangambe mwadize tuzike. Mwichisoka chimu mpuzi lihaso. Mama ya ndekela sende. Nangamba. Ngatana natigira kugira nama. Walo seka wangi. Alika waka. Seko ya jana amba kudua. Nika sena amba kudua. Na ndekela sende. Nenda razi mpa. Ziwe ateji mamu. Ndi zamirundi yewiri. Ndi seko ya. Wewe unye mama yali nankabirwa ate yeye nkabirwa ya abakora ki akulembera ki akulembera jeneza kakati mukabuli era jja kugenda kuka nange nzike mwogesitu kwako mwogoyo bana imusonyi naye mwogoyo akuze nani ne mama mama nga bakaya batuzala ki babiri na ye na zara yu ni mwogi mwana wa chitangu tata kudala mchini na ye si mwogi lili kutusala mwogi nze ni simu ye mwogi ye ya tuwala kasemba yu kwa mkulu na yu kwa kasoka kakati mwogoyu wanange kumwano ya wada janavela wali mama nakole vigamu nga kujabu ayo gede awe asundu kusasura sina che kusasura mkwano gwange Sharifa babo nuno yali musiku mbaga yafe na inga bukula ke kifana yoyizo mwegano ngo wali okunulita neno yo mkazi mwe uyuka sinde inja koma wangu kakati Sharifa aluwa yi mkwano banange omchalo uyu mkachalo kukiriza nti njijanjabe mungiwe kisoka tuline ekisenge manju ya nalimu tuwala mtekeyo nalisoka kupangisa kuchalo na gamba mama mulete chi mulete wano nendoza mulinchu haru zawe nabe nili nabe lano mkazo mula kakati na yongira ku Sharifa yogomula ne mga katukulicho na mteke manju chia ame manju kumulinano wewa na ita nga fete tuuli ya teba agame mama tuwalita mwonya wala na gamba evyo ne mwuniko ntibuli chimuru sa chikolao tumuteke mudiro wanawe na mudiro tutuja ukiza diro ya fekola chi kuunya wala era mudufu paka mama wagenzi ingoye ya biazola nazi mugana toku watakungoye zange nange tu mkwatako nange wewale nyo ala kusasule chisiku chinoche abe njangala malize ni climax mkwale yu kasikiti njimuza nyuani zanyi mama wange ya mfu wako unga ono tukoleji oina na manya gakole bintu bintu mbingali ataba afudde kati nze nkoleji nze nkoleji ndoza tulangire eh sitaji naje kola mukabuli eh ninde wali muwele kere mutekeyo ndabe laba muganda sitaji ajwa yakute napwe mbuli bakodo mmaba nange mule bali ta Sharifa abe mamba mwe bali kumpa Sharifa wakambya baluga bakola chi Eyo wankaga mugu munaye. Njya kufumba mukaga. Mukaga mu. Naye tumaze naye emyaka 3. Twafimbiga cheda muchi. Ayigundi yo nanjira ba mamba. Alhamdulillah. Nabe gundi eseta wali kubuyinja. Mumanya eseta kuyinja u. Muba seta aha ngabi eyo. Mnoza mula bajemva. Ngabi kichi. Tugenda kwasha. Dikanja zine. Abo lo mulenzo no kikaje zine kajwe bazabantu checho komo n'achikasa mbanene n'amazeta
banange mbebaza abe ntandika nabe rungujja imamu imamu mama yajja namutunula bwatu namugamba oyo ankwata bubi ankwata bubi yakulopa ye yamulopa nga mukwata bubi nando naye ne bangumya gundi chairmani wa wewe wafe hajiga ndabira katamba mungu amusasire awone obulwadde bananga abirungujja mwena abana mudde Lucy yimirirako omukyalo oyo Lucy ayoleza maami ngoye ngati yekanya omulala taliwo waliwo eyamukubamu oluyi naye Lucy weebale nnyo kama Katonda akusasirako ekisinga obulungi ne bannange abangize abaweereza ssente waliwo fiina ali mu Amerika waliwo maama wange fulo neerera mbereza emitwalo ataano ba nenveyo nogenda ku aba Black Pals mwenyinaze Mariam ndagiro baana waba wali naye Mariam omumbejja simalaga muyita nti oyo nno Nabweru ye mugundi wayo wegombola we Nabweru yogolaba ewaasa basajja Kabaka bannange n'abalala mwenna baganda bange abaana mwegwe simenye Sofi n'abalala bonna waliwo figuni nansi alhamdulillah baliraanwa bange wali ejiji mwebali abe Kabaka nammwe mwebali kuuma maama bakojja bange mwebali bataata bange mwebale taata siimu mwebale kunangula munange nakulaba mukyalawo abako musonyuzi anti bino kusemeza ati omugani mukodomi wange ono kamumulabeko mukodomi wange ono onono mukodomi oyo oyo yampa Sharifa yewakino onono mwebale nyo munange amina naye ne hijja ejja tutya ejja kujja Shari mungu ajjajituwa bana gwewanu oyo chairman wange oyo gwewawa n'omulujja muno chairman waffe mwamulabye eggulu sirina kyenkola ng'oyo takola ki tamanyi ayinkalejinga mbere nga nkola ate ng'ekisinga obukulu ayagadde nnyo maama we Amalidi sana. Salamu alaikum. Alaikum salam. Kati Yazid. Gwe, Yazid.